Ate mwetu era nga bulijjo we tusiiba tubagamba nti byonna ebizze bigenda maaso eby'emmundu ate bigenda komekereza ng'olumwatu byonna babizinze ku nnuupu. Era tubadde tukyaliawo omukulu Jenero Weritibwa Bura Museveni olunaku olw'eggulo bwe yabadde alonchinga 50 water delivery project. Ate mwetu kyaddaaki yagenze n'akawangamula bwe yavuddeyo n'akakasa ng'ate mwatu ekibba mundu kino ekiri related kuba nnuupu era nga kigambibwa kuba nti okusinziira ku ye bano be bali emabega wakyo. Naye bino abannuupu tebabyewuunya olw'ensonga nti obukodyo obusinga obwa Jenero Weritibwa Bura Museveni bwe yakozesanga edda ate mwatu kyaddaaki era yazzeemu ttandika obukozesa, naye bino yagenze okutandika obikola ng'ate omulembe gwakyuka, guno omulembe gwa .com, guno omulembe gwa 20th century. Era mu mbeera eyo abantu batuuse ne bagamba nti bino ffe twabimanyira era byonna bazze babipanga naye nga tumanyiwa gye bigenda okuggwera, okutandika okulumba police station bo kennyini ate maluzirumba ne bayisaawo n'ekiragiro ne bawa abannuupu wiki nga bbiri bonna basobole okubanga atemwa tu ba presentinze naddala obukofiira obwo n'ebyambalo bo bye bayita ebyamajje. Bino bonna abantu atemwa tu babadde babimanyi era ng'amanyi ekigenda maaso era ng'amanyi wa gye kigenda okuggukira. Era oluvannyuma Ssenkaggale kennyini yavuddeyo n'akabatema nti bino byonna ebigenda maaso tewali kirala wabula Bobi Wine n'ennuupu ye be babiri emabega ebyokubba emmundu, naye ng'ate baagala kusibirako baana mu mbeera eyo. Naye bino byonna byagenze otuukawo bano abannuupu bo baabitegeera kuva dda era obuzannyo baagenda obwetegereza nga bamanyi wa awatuufu gye bigenda okuggwera. Naye nga oli ku mukutu gwa Progen Media, likinga, commentinga era osubscribing.